Yes, wewe kubango chali ku Redzone TV. Sebambuli de Patrick nzembera nga nkuweleza updates ngawe ziba zintuseko wana ku Redzone TV. Netuba nga tuzigabana so. Yonajo sinzira kubango tugoberera chokola cha mtawana nyonkwebaza nsimira dalo kubango chagoberera Redzone TV. Atanama kubango subscribinga nyongero kujukiza kirira wansawo. Ola bechigambo subscribe chikwateko o subscribinga ku channel ya Feno okwatene kade. Ukwatene kadaka ka notification obiringa to missing ansonga yona nina updates ze nkulete de kubudde buno bwenyene nyini ezo eziva mu dwaliro wali ensambia mu kibuga Kampala ewali omubaka wa parliament akikira Kawempe North Constituency Parliament ene 10 na ku kadi ya National Unity Platform honorable Segirinya Muhammad musajja watu ali mu dwaliro lyensambia ya pocheza nobulwadde obuli mu kubanga bo mubala emirizi ekigambibwa anti yawebwa obutwa okusinzira ku ye mukamwake nebimu ku bigambo byayogedde byavuddeyo n'ategeeza ensi nti yakizudde oba abasawo bakizudde nti yaweebwa obutwa nange ne ngamba ebintu bino nina okubanga ngenda mbisosootola mpolampola ngenda genda mbenga mbinonyereza mpolampola kakati abamu ku bajjanjabi batuwadde information okuva ku maama w'omubaka ono amanyiddwa nga Segirinya Muhammad maama we ayina olwaleero kyakeddwa okubanga ate ayogerako ery'eggwanga. Nange ne ngamba tulina okubanga ate tubigabana bannange abatugoberera ku Redzone TV balina okubanga bafuna update so bwobanga tona bakubanga osubscribinga kikole tutandike era njagala osooka osubscribing egwatana bakubanga osubscribinga njagala okikole tutandike ngenda kuwa updates ku nsonga eno yennyini eya Segirinya ate nkuwe ne updates ku nsonga eya parliament Anita Among'o ebigambo byayogedde byonna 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 twabyogeddeko sooka tuwana ku Redzone TV kinkakatako okubanga nkuletera updates zino mama omubaka amanyiddwa nga honorable Segirinya Muhammad maama we muzenga mu mulabe emirundi egisinga nga bambi omu ku bantu ababadde babeerawo ennyo ababadde basooka ku Segirinya nga waliwo obuzibu ababadde bateekawo embeera oluvannyuma lwa Segirinya okubanga yasibwa n'ateekebwa mu kkomera gy'amaze oba gye yamala ebbanga erisukka mu mwaka ogumu n'ekitundu era nga kigambibwa mbu bwe bubanga butwa ateekwa kubanga yandibanga yabunywera mu kkomera gy'abadde ng'asibiddwa era naye yennyini nnyini ebigambo ebimu azenga abyogera so kati updates zino ziba zitukakatako okubanga tuzikuwa tubenga tukutuusaako amawulire naddala ggwe atali mu ggwanga Uganda so kati njagala okusooka okutegeeza honorable Segirinya Muhammad ali mu ddwaliro ensambya gya pocheza bambi abakulu mu kibiina kya National Unity Platform abamu bagenze ne babanga bamukyalira kyalirako bambi okubanga bamugumya okubanga bamuzaamu amaanyi okubanga bamutegeeza nti muganda affe Segirinya ojja kuba bulungi beera strong bagezeza okumugumya nalabyeko the spokesperson w'ekibiina kya National Unity Platform amanyiddwa nga honorable Joel Ssenyonyi yagenzeeyo n'abanga agezaako okugumyagumya honorable Segirinya nendaba n'abamu ku bantu ab'enjawulo nga honorable Shamim Malende n'abantu abalala bali mu kibiina ekya National Unity Platform bagezezaako okubanga bagenda okubanga bagumyagumya n'okuzzaamu amaanyi omubaka ono honorable Segirinya Muhammad okubanga bambi tagwamu maanyi tapondooka kubanga ffe tukimanyi bulungi nnyo ti Segirinya Muhammad agenda kuba akomawo ng'ate ali strong kakati we bwakeeredde olunaku lw'ejjo gwe yabadde wano ku Redzone TV n'amawulire ge nakuwadde ng'omulamuzi w'ekkooti eyali yamuvunaana era ng'ate geza nti Segirinya ayina okubanga ye reportinga mu kkooti buli vanyuma lwa bbanga eryali eggere lye baali bamaze okubanga bamuwa era bail gye baamuwa we yali ava mu kkomera ng'ezimu ku conditions ze baamuterawo kwali kusigaza passport ye oholi awo nga bamweraliikirira nti engeri gy'akyali ku misango bo gye bagamba mbu y'omu ku baatemaatema abantu ebijambi ye Masaka engeri gy'akyali ku misango egyo omuli ogwa mada attempted mada n'emisango emirala nti ayinza okuwalirizibwa n'adduka mu ggwanga soka tyo mulamuzi n'ategeeza nti passport ye tulina okubanga tugibowa tulina okubanga tugisigaza Segirinya aberenga esobola omukomyawo wano mu kkooti n'abanga ye reportinganga Segirinya yavaayo n'atutegeeza nti bwe yali mu kkomera yafunirayo obulwadde obwa kookolo w'oku lususu yafuna obulwadde obw'amawuggwe yatutegeeza nti amawuggwe ge geeyawulamu olw'empewo eyamufuuwanga we yali mu kkomera soka kati olwaleero yengeri yensonga lwaki oba yemu ku nsonga lwaki Segirinya musajja atu ali ku kitanda wali mu ddwaliro ensambya apokya n'ebimu ku birwadde ebyo byeyavaayo n'ategeeza ensi nti yabifunira bwe yabifuna bwe yali ali mu kkomera wali we baali bamusibidde kakati olwaleero Segirinya ekkooti yabadde ekkiriza okumuwa passport ye era berenga atwalibwa ebweru kyategerekese nti ye nga ye ayagala okubanga agenda mu ggwanga erya Netherlands eggwanga lya Netherlands mu kibuga Amsterdam gy'abanga ajjanjabibwa kubanga jukira gye buvuddeko eggwanga erya Netherlands era ly'eggwanga lyerimu honorable Segirinya Muhammad gye yali asangibwa oba gye yali agenze okubanga afuna obujjanjabi so kakati we twogerera olwaleero
yabadde amaze okubanga achuzinga nti nze ngenda kubanga ngenda mugwanga ya Netherlands okubera nga mfuno obujjanjabi obusingawo wano nga yategeeza nti wano mugwanga Uganda obujjanjabi ngenda na moyo mukimanyi nti kibulamu nnyo obujjanjabi oboli awo ayinza n'okufiirawo ng'obujjanjabi bwe yeetaaga tabufunye soka tuwe twogerera ebikwata ku mubaka amanyiddwa nga Honorable Ssegirinnya Muhammad maama we atadde akaka era ayina ebigambo byayogedde ebitiisizza abamu ku bajjanjabi abamu ku baagaliza Ssegirinnya okuwona n'abamu mu bakulu mu kibiina kya National Unity Platform n'ab'enganda n'emikwano gya Ssegirinnya kubanga maama we ategeezezza nti bannange singa tukwata Ssegirinnya ono ne tumutwala mu mawanga ag'ebweru ekyamazima mwana nga ayinza obutaddanga mulamu era ye nga asagestinga lwaki temumulese omwana nge ne tumujjanjabira wano nga mulabako eggwanga erya Netherlands nga mukadde ategeeza maama wa Ssegirinnya nga ategeeza nti singa Ssegirinnya anaagenda mu ggwanga erya Netherlands okufuna obujjanjabi ye nga agamba nti ayinza obutaddanga mulamu era yabadde tayagala bamutwala olw'ensonga nti mawanga ago obunyogovu buba bungi nnyo era nga agamba bannange omwana wange mmuleke obunyogovu buba bungi nnyo mu mawanga ago obunyogovu buyinza omuyitirirako Ssegirinnya n'atadda era ye maama we abadde omunaku wavu ebyekitalo ategeeza bannenze saagala mwana wange atwalibwe bweru olw'ensonga nti amawugwe gayinza okwongera ate okufuna obulabe kubanga obunyogovu buba bungi nnyo mawanga ago so kati atamanyi ggwanga lya Netherlands we lisangibwa eggwanga lya Netherlands liryeri nga omanyi we bayita eryanja lye bayita North Sea era eggwanga bagamba nti lye limu ku mawanga agasinga okubeera wansi mu kye bayita sea level amawanga ago gabera tegali waguru wa levo ya mazzi era kyovula bigwanga lya Netherlands buli bwaita emyaka lika wansi nosanga lise wansi atola nelibera waguru nelika wansi nelibera waguru olw'ensonga nti kye bayita sea level nadala kuliyanja eri erimanyiddwa nga North Sea eggwanga eri lya Netherlands weriri okuliraana amawanga nga Germany amawanga nga Denmark amawanga nga France amawanga nga Switzerland n'amawanga nga Belgium ne Luxembourg gonna gali mu kintu kye kimu obunyogovu buba bungi nnyo kati ye mukadde olwakitegedde n'agamba kubona obunyogovu Ssegirinnya n'obulwadde bwayina atatwalibwa ebweru mawanga gano bannanga omwana wange ayinza obutaddanga mulamu nga omanyi omuzadde bambi ne yeeraliikiriramu n'agamba bannange tukoze tutya omwana wange lwaki tetumulese n'atagenda bweru kakati wano we wavudde okulya n'okombe sowaani Ssegirinnya yagamba ayina okubanga agenda ebweru munnaye afune obujjanjabi ate nga nammwe mukimanyi bulungi nnyo nti mu ggwanga Uganda obujjanjabi kibulamu so kakati nze mbadde nina okubikuleetera gw'olowooza tugende na kyani maama ng'omuzadde agamba Ssegirinnya ayinza obutaddala obunyogovu obuli eyo ate omwana nga ye mulwadde agamba nina ogenda nenfuna obujjanjabi n'abantu abalala abasinga obungi mu ggwanga Uganda bakkiriza Ssegirinnya yeetaaga okugendako ebweru w'eggwanga n'afuna obujjanjabi kyovula abavuddeyo ebbanga lyonna nga bambi bateekawo embeera Ssegirinnya abe ng'addizibwa passport ye abe ng'asobola okugenda ebweru w'eggwanga okubanga agoba ku nsonga ezo obolyawo afune obujjanjabi obunaamuyamba okubanga adda engulu kubanga embeera gy'alimu si nnungi yadde akatono ate ng'obujjanjabi bwafuna wano ensambya obolyawo abasinga obungi balowooza nti tebumala okusinziira ku mbeera y'eggwanga Uganda embeera y'ebyobulamu mu ggwanga Uganda bw'oba ogikompa yalinze n'amawanga amalala abantu nga bagamba Ssegirinnya agende ebweru w'eggwanga afuna obujjanjabi obusingakaawo so kati nnyina bambi abadde awulira ng'atidde era ye ng'agamba simu mativu yandibadde asigala wano ensambya waakiri ne tumujjanjabira wano ne tugezaako kyonna ekisoboka so kati nze mbadde nno kikuleetera obeere ng'obitegeera ebyo nno nga bikyali awo mu paalamenti y'eggwanga ey'ekkumi n'emu ennabe yagudde dda akubiriza paalamenti eno amanyiddwa nga Anita Anita Among ate nga munnakibiina ekya NRM agamba agenda kutandika okutandika n'olutuula lw'eggulo yatandise okubala ennaku entuula 15 jukira mu wiiki batula entuula 3 batula ku lwokubiri ku lwokusatu ne ku lwokuna kati ye ng'agamba nti agenda kubala entuula kasita ziwera 15 nga ssemateeka bw'agamba ababaka ba paalamenti aba NUP n'abalala b'opposition abeegattira wamu ne bagamba tetugenda kudda mu paalamenti paka ng'abantu be mwawamba mumaze okubanga mubakomyawo paka ng'abantu nga John Bosco Kibalama mumaze okubanga mubazze eri abantu baabwe tetugenda kudda mu paalamenti nabbanja yavaayo n'ategeeza ensi nti John Bosco Kibalama be bamuyina era tetujja kudda mu paalamenti paka ng'ensonga ng'ezo zikoleddwako
kakati anita mongo ye mbu yatandiso okubala lunako lwejjo yatandiso okubala entula 15 weziwereranga temunadda mugenda kubanga mugobebwa mbifobya mwe kati ate obuzibu obulala obuvudde obe ensonga endala jinjagala kubanga nkutegeeza n'abantu baabulijjo bongedde okugumya ababaka baabwe babagamba oyo anita mongo tabatisa tisa fe ababalonda era tuli wamu kusaidi ya mwe tuli wamu na mwe twagalo bategeeza temugezane muda mu parliament pakanga John Bosco Kibalamaba mulese temugezane muda mu parliament pakanga akatambi akalimu okwata president ku kisawe entebe okumutyobola ngakaza nyeddwa temugezane muda mu parliament pakanga ebimu ku bintu ebyateekebwawo byonna bimaze okubanga biteekebwa mu nkola parliament simwe mugisalirawo siye basalirawo atene kirala anita mongo siye yabalonda siye yabasindika mu parliament bantu be babasindika mu parliament era anita mongo okuluvanyuma lw'okugamba nti omuntu asobola okugobwa mu parliament singa tewaba nsonga nkulu ennyonnyolwa abantu abenjawulo bavuddeyo nga beebuuza ensonga y'abaana abawambibwa si nkulu era bannayuganda bangi bavuddeyo nga bakyalinyinga ababaka ba parliament bano abakulemberwa Honorable Mathias Mpuuga babagambye ensonga y'abaana abawambibwa nsonga nkulu nnyo era ffe tuli kusaidi yammwe tubagamba temugezane muda mu parliament paka nga ensonga ezo zimaze okubanga zigonjolwa paka ensonga ezo zimaze okubanga zikolebwako otherwise tugenda kubanga tubateekako na feriso tulabe daloba muwulirizaani ku Anita Mongo naffe ababa sindika mu parliament twagala tulabe ani gwe mugenda okubanga muwuliriza sebamulide Patrick Nzemberawo nga nkuwa update seasonal mwe bali kubanga mutambula naffe mbagala nnyo atanaba kubanga osubscribing anyongera okusaba kirira wansawo olabe ekigambo subscribe kikwate ko subscribing ku channel ya Fero okwate ku kade akaka notification ojja kubeera tomisinga nsonga yonna ojja kubeera omu ku abo abanasooka nga okumanya singa Redzone TV enaaba etaddeyo osobola ntusanga ku Facebook gye tuli ku Twitter jetuli ku TikTok jetuli ne ku Instagram jetuli wabula ubanga jotula bidde genda ku YouTube yo teka mu Redzone TV usubscribing ku channel yo okwate ku kade akaka notification oberenga to missinga nsonga yonna mbagala nyo njagala tuuliziganye ate mu program za fe ezenjawulo tugenda kubanga tujja ne musomesa Isaac Tomusange ne nsonga ezenjawulo ngera buli jo lunaku lwa kusatu tugenda kuba tumukuletera abeke ensonga za tema obo lyawo zoyinzo kubanga wandi etazo kubanga ozimanya mwe bali kubanga mutambula na fe mbagala nyo.